Kuchanga kaluru kabiri kumina mkaga kakomekereze buwa. Abaurudu oluvuganya government bazebe murugunya kumbera hebi obufuzi mugwanga. Uruwachino. Abaruanzibe dembe. Bazeba tesa obelewe ntese ganya. Wakati wenju izo nezi gugulana mkawifuwe okuteka we mirembe janna madala. Uruwalero. Abakulembeze okuva mu kibiina kya FDC, ab'olukiiko olutaba enzikiriza ez'enjawulo, wamu n'abakulu abeebuuzibwako ebyensonga mu ggwanga aba The Elders Forum of Uganda, basisinkanye mu Kampala okukkaanya ku binaagobererwa mu nteeseganya z'okutebenkeza eggwanga n'okutabaganya bannabyabufuzi ab'enjawulo. Aba FDC bakulembeddwa mu pulezidenti w'ekibiina Patrick Oboi Amuriat, songa ensisinkano eno ekubiriziddwa omulamuzi eyawummula Justice James Ogola. Bino bibadde ku ofiisi z'ekibiina ekitaba enzikiriza ezisangibwa Mmengo. Ogola ategeezezza nga bwe baayisa aba FDC okwongera okubeebuuzaako ku binaagobererwa mu kubaganya ebirowoozo n'okubanjulira we batuuse mu kutegeka enteeseganye zino. The purpose of our meeting this morning to seek your views, your guidance and your counsel on the best way to engage your party structures and leadership in this dialogue process. Omulamuzi Ogola era kkaatiriza ng'enteeseganya zokka ze zijja okumala okusika omugwa mu bannabyabufuzi n'obutabanguko mu ggwanga. That the dialogue process provides all Ugandans an opportunity to adaptively address root causes, and I mean root causes of conflict. Oluvannyuma bano beevumbye akafubo akatakkiriziddwamu bannamawulire okwongera okuttaanya ensonga y'enteeseganya. Pulezidenti wa FDC Patrick Amuriat oluvannyuma atutegeezezza nga bwe balina we batuuse n'enteeseganya yadde nga bakyalina be balina okwongera okuteesaako ng'ekibiina. We have had quite an engaging discussion today and on behalf of my team, I think we are really satisfied that this engagement is going to move us to the next level. Yes, ntebe w'ekibiina kya FDC Waswabirigwa ayagala kulonda Pulezidenti Museveni ebiteesebwaka bitwale ng'ensonga enkulu era biteekebwe mu nkola. Kati ne twesanga nti tuli mu dialogue naye nga tetulaba kiki kye tujjamu mu dialogue. Naye ku luno batugambye nti ebintu bijja kukyuka ku luno olw'okuba nti bantu bangi nnyo abagenda okuba mu kintu kino abaleeta ebirowoozo byabwe era nga balowooza ne mwami Museveni ajja kubaamu. Wabula omutabaganya atalina ludda tannalondebwa ng'era kitegeerekese nti buli ludda lwakuwaayo amannya ag'enjawulo okulondebwamu abanaakubiriza enteeseganya zino. Kati wetwogerako oyo agenda okutuyamba nakyo tetunaba kukyogerako naye ekiseera kijja kutuuka banabakikkiriza naffe tuweeyo amannya nabo baweeyo amannya tukwatagane tugambe nti yakuyabe basobola okutwala ekintu kino. Ye yali ssenkulu wa FDC Dr. Kizza Besigye bw'abadde ayogerako naffe ku ofiisi ze e Katonga ategeezezza nga bw'alina okubuusabuusa mu nteeseganya zino naddala ng'ensonga y'okuwaayo obuyinza tekuwoneddwako. Bwe tukuba kuteesa kuba kulina okuba okuteesa tuvudde tutya mu mbeera eno okudda mu nkola abantu gye balina obuyinza transition. Okusinziira ku mulamuzi Ogola, abantu abasoba mu 1300 okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo be bakeebuuzibwako ku nsonga y'enteeseganya zino ng'era ebirowoozo byabwe byakusunsulwamu ebyo ebisuubirwa nti bye binaagasa bannayuganda bonna. Ali Mivule, NTV Akawungeezi.